Mary Begumisa yembako mchala wa district ya Sembabule wa kibina cha NRM Masumba Mwalimi ate munnabyabufuzi yasomera ku masomero okuliwe bitakuli primary school nebukulula secondary school ya Masaka alina diploma mu secondary education oba mu kusomesa secondary olulimi oluzungu alina degree mu social science gye yafunye ku setendekero wa Makerere yaliko sub county chief mu district ya Rakai alina company herambuza abantu eya Gorilla Trek Africa Adventure Safaris Aline chibine chibudabuda abantu chimeri Begumisa Foundation, Masumba Mukanisa Generations, Praise God Church, e Kanyanya, mubabaka abanji betuzenga tukulaga, banji kubo babira n'omukululo gw'ebyobufuzi, oba oli awo n'ebiruubirirwa eby'enjawulo okukyusa ebitundu gye bawangalira. Ono waleero wanjawulo, kubanga ebyobufuzi abiyingira kusakira abantu b'e Sembabule, kubanga waliwo obwetaavu. Okuteesa n'okubaga amateeka mu Parliament agasobola okutuyambako nga bannassembabule, okutuuka ku mpeereza ennungi n'okusakayo byonna ebiri mu gavumenti amalwaliro amalungi amasomero amalungi okulongoosa ebyobulimi byaffe adding value on our agricultural products like coffee bananas milk everything okugatta omutindo ku byetulima ne byetukola Sembabule kitundu ekyataagulwa ennyo entalo z'ebyobufuzi era abakulembeze abazze bavaayo kubadde kusika muguwa wabula ono agamba nti ekiseera eky'akalulu kyaggwako kati kukolera bantu songa ebyobufuzi ebitambula omulembe guno byakutabagana ku lw'obulungi bw'abantu be baweereza ab'e Sembabule abakuutidde okukolera awamu n'okujja ebyobufuzi mu nsonga ezitwala ekitundu kyabwe mu maaso kubira omulamu okukwatagana n'okukolera awamu bazungu bakiyita reconciliation Wana we mulaba obutakwatagana obuva mu kutabukatabuka kw'amaka obuva mu kutabukatabuka okw'ekintu kyonna oba politics tubasaba nze mpeereza nnyo mbuweereza obwa reconciliation obutabaganya abantu buli muntu tabagana ne munno kubanga omwana wajja agenda ku ssomero ate gy'oyina omusomesa bwe mwewalana tubakubiriza ebyobufuzi byaggwa bantu kati kukolera wamu together we can build bridges awamu tusobola okukola ebintu bingi buli muntu ng'azaamu amaanyi munne buli muntu ng'asituliraganako munne omugugu olw'okuba nti ono okujja mu byobufuzi kwali kwongera ku buweereza n'okusakira ekitundu kye emyezi gino egisose mu Paalamenti eno ey'11 agamba nti ensonga zino tazivangako kolera awamu g'emaanyi LC1 chairman kwatagana LC3 kwatagana nange MP kwatagana n'abakyala kwatagana n'omusomesa ali ku ssomero asomesa abaana baffe kwatagana n'omusawo gwe wasanze mu ddwaliro tujja kwanguya obuweereza ne bw'oba ng'omuntu nze tewampagira mulimu abantu nze abatampagira mbakubira omulanga ndi mubaka wammwe mwenna tukolere wamu Sembabule ejja kutuuka we tujagala lindirira ku lw'okubiri olujja nga tukutuusaako mubaka w'omulala